Bwetubanga tuvudao amawulire agasobola okwantigava kebulo gwanga gagamba nti ab'obuyinza mu ggwanga lya Buturuuki bakombye kwebaza eriwa ne bagaana abakungu atima Besiktas okwanga bategeka omupiira gwabwe ogw'ekikopo kya Europa League ne klabu okuva mu ggwanga lya Israel eya Maccabi Tel Aviv okwanga bagutegekera mu kibuga ekikulu eky'eggwanga lya Buturuuki kya Istanbul mu mwezi guno ogwa 11 agava ogateza nti klabu ya Besiktas mu kikopo kya Europa League ng'erwana okulaba ng'ewangula ekikopo kino genda kwanga senkana klabu ya Maccabi Tel Aviv amachikopo kino erange ntekateka UEFA eraga nti genda kuzomesa amakumi abiri munana omwezi guno ogwa 11 ediba ino lino kwanga liberao eranga bannafa ba klabu ya Besiktas babaino genda masto kwanga bachazo mpira guno a Besiktas echaliza mchibuga Istanbul mu gwanga lya Buturuuki kakati babadde bagaddo mpira gwabwe eragubere mu kibuga Istanbul mu gwanga lya Buturuuki abakongo abalamula egwanga lya Buturuuki bakombe kwebaza eriwa ne bategeza nti kafuo mpira guno kwanga kusanyiba mu kibuga Istanbul mu gwanga lya Buturuuki olwokuba nti munnange bannaffe ba Isirayiri waliwo abantu ababawalanya abatabaagaliza gyanakakawa kale bayinza okugenda maaso kanga bakozesa akadde kano nga tiimu klabu ino ya Maccabi Tel Aviv egenze mu gwanga lya Buturuuki okuba nti esamba omupiira ne basobola okwanga bakasuka ebikompola okulaba nti basobola okuba nti balumya abakungu ba ttiimu eno n'abasamba ttiimu eno okunsika nga ne bannaffe Abaturuuki basaalumanya bagenze maaso okuba nti balugulamu obulamu mu mbeerero abakungu ba gavumenti y'Ebuturuuki bagante twagala kwanga tweletera akajamponi ogenda masto kange mbere tugwako ngabali abawalanya abaisraeli bagenda masto kwanti babalumbira mu gwanga lya Buturuuki kakati mpira tugenda kubera mu gwanga lya Buturuuki aba government era mule gwanga lya Buturuuki bagambi abasajja pe shiktas babagambye okutemya nokuzibula munonye wemjo kwanga mchalizo mpira ogo mu gwanga ndala nete twagala kwanga tumutuletera buzibu abwabo abawalanya abanafa abaisraeli okubanga baja basobola kwanga balumba klabu ya Maccabi Tel Aviv mu gwanga lya Buturuuki olino tusobola okwanga tufuna obuzibu obwenjawulo abantu bafe okuba nti bafiira mu mbeera eyobwasalumanya ebintu biganya kakati Besiktas bajja kubanga bali mu kunoonya kisaawe ne bagenda kwanga bakyaza mpiira gwabwe ne ttiimu ya Maccabi Tel Aviv naye nga wadde ttiimu eno yawali mu ggwanga lya Buturuuki abakungu ba gavumenti ya Buturuuki baganye Besiktas okwanga ekyaliza awaka mu kibuga Istanbul olw'okuba nti batya nti abalumbagana Isirayiri bayinza okwanga bakyusa emirimu ne bagenda maaso okwanga bagitunuuliza bannaffe bana Abaturuuki abana abasobola okuba nti bakkiriza Maccabi Tel Aviv okwanti egenda mu ggwanga lyabwe. Bwetubanga tuvudao amawulire agava mu klabu ya Liverpool gagamba nti aba Liverpool mu Januari w'omwaka ogujja baagala kubanga baleeta mutebe wa klabu ya Eintracht Frankfurt omesiri amayidwa nga omalumamushi baagala omalumamushi omuwalabu ono asobole okuba nti abeegattako abakubira eddiba abakungu atima naffe aba Liverpool baagala okubanga bagumiza ttiimu yaabwe jjukira nti Liverpool gye buli eno yeri ku ntiko yajja bannaffe Abangereza ate nga ne mu kikopo kya FA Champions tebannaba kubanga bakola bube asenga bongera okubanga bate omutindo bwe gutyo bwolekedde okwanti bayita kugenda ku mutindo gwe 11 okusinzira ku munnamawulire amayidwa nga Florian Platin Baga ng'ono amawulire agasakira bannaffe aba Sky Sport German mukutu gwa Sky Sport mu ggwanga lya German avuddeo n'ategeeza nti nkitegedde konti aba Liverpool omuvubuka omalumamushi ono bamwagala abeegatteko wa myaka 25 omalumamushi muwalabiya ono bamutunda obukadde bwa euro 6 obukadde bwa pawundi 50 so ni eno yakasobola okwanga ate ba goals 12 mpira 14 ate nga muliki ya bannaffe aba abajaman omwana mulenzi omuwalabi yono omalumamushi omesere yakatebwa ghost mulicha abajamani ya Bundesliga agava ogateza nti timu ya Liverpool omwalabi yono omalumamushi yekasigwe betaga waliwo n'omwalabi omulala amidwanga anti Rani Noli akubira timu Wolves akuba kanamba 3 ne bagenda master kwanti bamulondona omal Khalid Mohamed Abide El Salem amamushi myaka 25 yazalirwa mu kibuga Cairo mu gwanga lya Misri yakubirako klabu ya Wadegla anateba kediba mutima ya Wolfsburg yokubire yakubira ko timu ya Wolfsburg enkolo omwala biyono omaluma mushi ayakubira ko timu na Faba St Pauli anakubira ko timu na Faba Stuttgart Eintracht Frankfurt yakachikubira mpira 55 asodo kwanga tibagos 39 atateba ne bateba timu ya gwanga ya Messi de Falaoze mwana mres omaluma mushi yakazanya mpira 39 asodo kwanga tibagos mukaga nenga ba Liverpool bagala kwanga bamutwala mu January omwaka ogujo mutebyono ayegate kwa Madison wali
mutima nafa bali Liverpool genfune bugagamba atega gava mu gwangi lya German mawulire maruch eri abagis ba club ya Bayern Munich anto muzivu sacha boy against master kwanga kuba kumpemba erangono yaze mudo kwanga tende kwa ne banne wali mutima nafa Bayern Munich sacha boy yava mutima garata salai okwegata kutima nafa ba Bayern Munich ono musajja kuba kanamba 2 mwezi ogomwenda yagena master kwanga afuna ovune mu vivi eri okugulu kwa kono Heroku voro, tadanga mukubanga akubadiba mutima nafa Bayern Munich omutende SV St. John Poe Company abadage na master kwanga teka Rus Konrad Reimer obokwat Rafael Guerreiro omukubanga gwagenda master kwanga teka mukanamba 2 olokwantu sacha boy abadali kubuvone abasajja Bayern Munich bagenda kwanga weekend obasinkana tima nafa Benfica atenga jukira ne mukaluka DFB Pokal aka omweto ruga 16 Bayern Munich kajisude kutima bali vakuse na bali nechikopo chino nenga kakati mauli ya Marunchi sacha boy asodo kwanga kuba kumpembe mbanga siweka mubanga ampawe kaga agenda kwanga damo kubira timana fa Bayern Munich atewe tuwanga tugenze mu club ya Arsenal amuli agali ugaganti abakungu ba timu eno amanyi bagata de ku musambi Muhammad Kudus gwe bagala asoro kwanta abegatako okuda bigulu mbere amadu angalia yando tosadi azo kwanga ava mu timana fa ba Arsenal avobo kona amadu anga Muhammad Kudus unasikwa mundu ogusosa timu ya Arsenal okwala ganti we ente mwetaga nebya linga chali mu timana fa ba abasin bali ba mutende kabiri wetu rugateka kubasengeze ngaba mwetaga choka West Ham ne basinze nsumika ne mugulu bakadwa pauni 13 mukag mu mwaka gwa 2023 nasoro kwanga bega takata baseno echo jojo ngaba tuti liandotosade wali wa matimu ya Saudi agamwetaga eranga club ya Alitade yali agala kwange mutwara ku West Ham astim ya Arsenal Ghana Arsenal tigeza tsengabera otime mugulu bakadwa pauni 40 mwana mrese liandotosade miaka 2 mwenda ngenda gani ebuza kemes 18 bajengena master kwanga bamutundo kakati abasajja batimya seno bagansengali andyo tosade bukere nchanga babiride bagenda kwati bagenda ku Muhammad Kudus munagano na suluka nti abegatako Muhammad Kudus yaliko musamwa nuts jilande mugwange lya budene yakwira ko timana fabax na kulerinya kakati ali mutimana fobestam yakazanya mpira 15.5 sodo kwanga ati bagos 16 kasajja kate kawe mbere ya dala kakati bweto timana fabase ne kalondola eketaga amauli agaba mugwange lya jamani simauli le maom Gamanti omutebe watimia gwangalia German ne club ya Feyenoord mugwangalia budake amanyidwanga ayase yueda agenda tagenda kuda mukwanti asama mpira mwaka guno olokwanti afunye ovune ayase yueda omujapani ono geregere yafunye ovune wike wede kuna kuroksatu club ya Feyenoord yaliye kubo banafa bax mchikopo chali chika banafa bada chao yagenda master kwanti afunye ovune abasawo baso budo kwanga weke nenya omvubu kono ayase yueda okaka sabanga yagenda kwanti maranga taku wila timia gwangalia Japan ne club ya Fenode ne bakaka santono makaguno gona ogwakume 2 abiri mwe nagenda gumalako ngataze mu kubanga alinya kunjeru wa miaka 22 mukaga onosoni eno abadde yakazanya mpira 18 ngasodo kwanga teba goals 14 omugate erangono kakati mpira Japan yabagenda kwanti bazanya tagenda kwanga bakubira yokira tigenda kuzoma 15 mwezi guno banafa ba Japan bagenda kwekwetukane timu gwanga ya Indonesia atwa itewe nakunya aba Japan basenkane timu gwanga ya China ne kakati ayase iweda tagenda kwanti asama mpira ejo ayase iweda atime gwanga ya Japan yakaba kubira mpira 13 asodo kwanga teba goals 14 ayase iweda yaliko musambi wa Kashima Antlers akura ko timya sakoz brogan kakati ali mfinot nenga afunye vone agenda kumala tagenda kumala kabanga ngatakubira timu eno atewe tubanga tuvudao omukutu gwa mole gwita sports bagwita sports witness govude une gutegeza anti timya na fa Liverpool batan sweets gani timya esmiran bagala kubanga bakola bagala kola bya pankwe atimya Liverpool ayagala kwata musambi Federico Chiesa weja mukrabo ena fa Juventus agende mutima na fa esmiran atulu bagateke simbi esmiran esbro tebaguza omudaki amadwanga tijani arenders aje abakubira makati abenga akube mikaga mutima eno Federico Chiesa buchange gata ku Liverpool yakabakubira dachi kansa munana ono wando dawede milimu nenga basaje baseman bamweta gasoro kwanti abegata ko kale wandiberao embele ya mpankwe Federico Chiesa nava mu Liverpool nagena mwezi munani ato Liverpool nesoro kwange leta tijani Rangers tijani arenders nabegata ku Liverpool gamba Rangers bamweta ga oro kwanti omusambe gobali gala
Martin Zubimende yagano kwanga abamu club ya Luyo Shashirari okwanga egata kutima nafa wa Liverpool amauli ya gava mutima Manchester United ga mutendes omuja Ruben Amorim ya kakasi wakuna kurokta nuweke wede ngo mutendes watimia Manchester United omuja avudeo na yugera kuchi Mourinho chia mugamba ajuki ati Mourinho yalinga atatende katimia Manchester United Ruben Amorim yali alimukosoma mulimu gwa butendesi era okugezesibwa kwe okwokusoma mulimu gwa butendesi yajja nabanga kukolera mu timu ya Manchester United okwongera okubanga kakata n'okubako ngalaba ebintu nga bitambula mu mbeera ey'okutendeka omupiira Ruben Amorim agambye bwenagenda maali nga Mourinho atendeka Manchester United Mourinho waliwo ebintu byasobola okwanga mbuuliramuko ebirina okwanga bikolebwa omutendesi yangamba oteekwa okubeera omutendesi alina okuyaayaana n'ennyonta y'okubanga owangula buli kikopo kyonna atolina kubako kikopo kyoyisaamu gangege bw'ateeka n'akakopo siketa ganeetaaga bino ebinene buli kakopo omutendesi ow'amaanyi oteekwa okwanga kakabaeri kagirasi wadde ttampeko wadde fook oteekwa okwanga okiteekako amaanyi n'osobola okwanga okiwangula yamugamba nti nze kye nkola nga Mourinho ati wali kikopo kyempisaamu gangege buli kikopo kyonna nkyetaaga kasita bagamba nti mugye ntendeka oba eyagala kubanga evuganya ku fook oba evuganya ku kabuzi oba ku kakoko anze kulanga endeeta amajego n'okulaba nga tiwangula kakati ne Ruben Amorim agamba nti kye kitu nange kye nkola ati wali kikopo kyennyuma buli kikopo mba nkyetaaga agambe sinaba kubanga njogeramuko ne Mourinho nengenda kubanga njogeramuko nenga sinatuuka mu timu ya Manchester United nenga yanjigiriza okwera omutendesi ateko kwa n'okuyana kwa tiwangula buli kikopo atagava mu timu ya Manchester United Dimitar Ivanov Bebatov yaliko musambe wa timu ya Manchester United miaka 3 mwenda ayogedde ku mutendesi Ruben Amorim n'akula okutebereza ku musambe kwagendo tandikirako kubanga aleeta mu timu eno agameze nkakasa omutebe Victor Yokeres kwagendo okwanga atandikirako kubanga aleeta mu timu ya Manchester United omuswedi ono sonieno yakatiba goals 16 muliki ya wanafa Portugal ku miaka gye 26 ayira bwati omutebe ono Victor Yokeres yaliko musambwa timu ya Coventry City nazanye mpira 16 na tiba goals 43 yabuli ano yakazanye mpira 16 mu timu ya Sporting Lisbon asubudu kwanga nyenya oruda ya Emiruni 63 abwatu kakati okusinda ku msajjo ono Dimitar Bivatov agambye zenkaka sa Victor Yokeres ye mutebi omutende sono gwagenda kwanga atandikira ko kuleta kuba manyi bulungi ato mutu jamanye kuba jetonya kwagenda kwanga atandikira ko gadiola agambye obuvuno bwo kumukumu obuli mu timu ya Manchester City bwe buletedde timu yango kwanga atandiko kwanga kubwa nga kuba kafeni koko kubwa body mouth yasodo kwange bakuba yasodo kwante bakonko ne boya agenti abasambi okuli Rodore okuli Bendias okuli Jack Grealish okuli John Stones okuli Oscar Bob bonna bali kuvuna tenga ne Kevin Moyna tanne bakwanga atera mukala agenti ovuno boku mukomo sija kuwe kwa sanyo lenga esonga sima songola kitumi yange Manchester City tekulanga boye na kwange kola olokwante matimu kagenda master kwanga ugatu kuba mpira buvune bwebulete de ensonga eno Okay, nabadde manyi tujja funa yokedda kikabiri satu mbenga kuuliza kaao waliwo statement ekolebwa omukubalika basamba timu ya Manio nendo za katwabe kusamwenda nyinzo okubanga tuinzo kubanga tuuliziganya mukadako nitwabe mbera nga bwetambula kale katandikira okumwenda tuva ku radio Ekelezia Radio Sapiens tuanze tuyanzege okwanga olusoso waza nolekawo emikutu emirala tandikira okumwenda mbere bulungi eraba